mukono bazibawe. Waliwo abakadde abalina okufuna ensimbi eza buli mwezi 2,500 naye nga bamaze emyezi mukaaga nga tebazifunanga. Gavumenti yasalawo nti abakadde abaweza emyaka 8 n'omusobyo baweebwengayo ensimbi ezisobola okubayambako okweyimirizaawo. Abakadde abasukka 2,600 be bafuna ensimbi zino mu ggwanga lyonna. Gavumenti eyogedde lwaki abamu ku bano tebannafuna nsimbi zaabwe. Bwe twakyusa ne tuva ku Post Bank tudde ku SSENTE, abamu abatalina abaali tebannaba kuggulawo accounts mwe basobola kuyisa ssente zaabwe be bamu be muwulira abagamba nti bano abakadde tebannafuna ssente zaabwe. Ekyo tukikolako, waliwo n'okuba nti omukadde okumuwandiisa alina okuba ne National Identity Card ne NIN, National Identification Number. Abamu tebannafuna namba ezo. So guyako okugonjoola enkaayana wakati w'abakozi n'abakozesa, bano batubuulidde ng'ennamba y'abalamuzi abataawulula obutakkaanya buno bwegenda okwongerwako. Minisita Betty Amongi n'ateekerateekera Minisitule y'ekikula ky'abantu Agre Kibenge olwaleero boogeddeko eri bannamawulire ku bye basobodde okukola omwaka guno. Tujja kufuna abalamuzi aba Industrial Court etaawula enkaayana zino, bajja kweyongerako era nga buli mulamuzi ajja kusobola okuwulira emisango egyo. Bagenda kunyiikiza n'ekyokulambula amakolero okulaba ng'eddembe ly'abakozi teririnyirirwa. Abantu buli bwe bakuŋŋaanira awamu nga bakola buvunaanyizibwa bwaffe nga ministry okulaba nti abakozi bakolera mu mbeera etebaleetere buzibu etebawe obulwadde. Minisita akubiriza bannayuganda abagenda okukuba ebyeyo mu mawanga g'Abawarabu okweyambisa ministry y'ekikula ky'abantu kibasobozesa okwewala kampuni ezitwala abantu ebweru ez'ebicupuli. We are still negotiating higher amount of money to be paid to Ugandans while abroad. Please go through legal channel because now we have protection for you under the legal channel. Aaron Mukama, NTV, Kusawemu. Yes, official. Yes.